mubasi muno mukama abagala abagalira ddala naye nga nze gwemulaba abambita dokita chifulugunyu nkola ku ndwadde nyingi nnyo mwenna nga muli awo ndwadde ensuumu abantu nyingi nnyo mu nsi muno era tulina okuzeebeera kakati eno ensawo yagejjudde eddagala lino ejjiiko bbiri zokka bonywa abaami abatasobola kubanga mufuganga mbole ne mutuusa gye mwagala abaami abali ango okunyuka enviiri omera manga empalaata mu dakiika ttaano ng'omeza empalaata eddagala likolera ddala osegeki ab'emirimu abaalina ebisiraani eddagala likola lino ekitubeeza mu baasi muno kulabika nga tuyamba bannayuganda kato ka 14 zokka ng'otwala ate nga ebisigadde ojja kumbuulira enamba y'essimu mbanyi kuwa osegeki kano kanya zokka ng'otereeza amaka bakubira osimanyi bandoga simanyi bano bakolaki muno mulimu ekyogo mulimu eddagala lingi nnyo munomunomunomunomuno ojja kitegeera mwena mwena mujja kufuna bino ebyange nange nkulagako nsobola okunywako obwo bukambwe buno obujiiko buna nga gwe biba bitereera kano kanya kokka baba nono oli mukazi oli wa bisiraani tegete abakyala b'ebisiraani eddagala eryange likola zenguza n'abetololo abetololo mbaguza lino likola nnyo ku bakyala wadiba bannamudibo oli awo abasajja banziruka buli woseemira olinga alina ekivundu osegete lino lyo lyangu nnyo oteeka buteesi mu bbaafu lyamikisa lino eddagala lyolaba okitegete newobeera nga oba kugaana owunya ebigere omukazi owunya otya akamwa owunya otya akamwa ngaoli mukyala okitegete eddagala lino likolera ddala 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 bulungi nnyo wadiba buli musajja akwagalako olumuno nadduka tadda olingagamba nti bawafuulwamu message lino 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 okitegete eddagala likolera ddala lino mwenna mwenna abali wano nze najja kubajjanjaba ekintu kyali kyamaanyi nnyo ate nze enkola ninaki galanti owunya enkwawa mukazi owunya oti enkwawa imagine ekyo kugenza kali mu baasi owunya ebigere bw'oba owunya ebigere eddagala lino likolera ddala abakazi muyitiriza omutakwera bayonjo olina okumekinga shuwa oyagalisa omuntu wakwetaki akwetaaga oli awo wenna wadiba omumwa akwagalako bwadduka sibuliraojja lyetaaga mama osobola olyetaaga bansonywe bansonywe onywako doze enjala nonaba mu bbaafu sentuna ddagala kwenga kikukutako nyetegeezo kyoli kyenjogere omanyi guluma yaguzza guluma yaguzza mama guluma yaguzza sagala kumanyira kati gwe katandikire kugewadde lyabwere.